babale kubanga mugoberera nze Salina Sif okubanga tempo zikuwa updates kuitambula oba kubigenda maso mu ggwanga Uganda. Wasuzo otyo sibyo kyo oli otya ajye baleko gyotuusaako engalo muganda wange gwagenda maaso n'okubanga goberera kyokola kya bbeeyi era kya ttendo nnyo. Mu kaseera kano nga tuli mu katuubagiro aka kampeyini ak'okunoonya obululu, waliwo amawulire agaalagiddwa obanga mutuufu si malungi nnyo eri abawagizi b'abantu awamu naddala ab'ebyobufuzi abeesimbyewo. Nalabyeko John Katumba ng'ono yeesimbyewo ku bwa pulezidenti mu ggwanga Uganda, omuvubuka omuto myaka 24, yakubiddwa omugere ogutamanyikiddwa wa gyegwavudde n'ani yagumukubye. Era yabiddwako ng'akutta okugulu kwe nga mutuufu tekuli mu mbeera nnungi, wabula eky'ennaku nti n'abasirikale be yabadde nabo mutuufu laika tebategedde embeera eno yatuuseewo etya. Ndoza oba oli awo obukuumi bwabwe bubulamu nnyo kubanga presidential candidate omuntu okusooka okumutuukako n'abanga mutuufu atuusibwako obulabe bwe butyo, weebuuza abasirikale baabadde luddawa okubanga omuntu yatuusiddwako ekintu bwe kityo. Jjukira presidential candidate okuweebwa abakuumi bano kubeera nti tatuukibwako kintu kyonna, tatuukibwako omulabe yenna, tatuukibwako mbeera yonna. Naye John Katumba bambi ne bwa Katumba bwe bwatyo kye kyamutuuseeko. Ono yalabiddwako nga akutta okugulu nga mutuufu embeera mwe yabadde nga ya bulumi, naye nga agambye weebuuza abasirikale baabadde ludda wa. Njagala okuba akafaananyi nga kituuse ku pulezidenti yo Kaguta Museveni, okuba akafaananyi nga kituuse ku Bobi Wine, okuba akafaananyi nga kituuse ku Tumukunde oba Mugisha Muntu. Naye ndoza oba oli abanabasirikale bagamba engeri John Katumba ndoza gy'atalina bawagizi bangi, ayinza okuba talina balabe. Naye omuntu bw'atuukira ku ddaala eryo oba tolina kulaga jja, era ensonga lwaki Electoral Commission ekulwa omukulu Simon Byabakama bavaayo ne bamuwa obukuumi obwenkanankana kyenkana n'obwabo bonna abeesimbyewo kuwa pulezidenti. Emmotoka namba emutambulirako eriko abasirikale abawerako ddala kosa n'okuba nti yonna gy'atambula balina omukuuma ne maka ge. Naye kyamutuuseeko teyakoseddwa nnyo nga bw'oyinza kubanga okitwala. Naye kyengezaako kusiigira nti obukuumi bwe oba abakuumi bwe wabaddewo obulagajjavu obw'amaanyi ennyo okutuuka omuntu presidential candidate okubanga atuusibwako kino. Njagala okuba ekifaananyi singa yabadde alina kigendererwa kya kumutta, singa yabadde alina mmundu oba nga alina kiso oba nga alina ekintu kyonna, muwulira biwulire nti presidential candidate yattiddwa. Kakati ate ekyo kisobola okubanga newankubadde kiri Katumba kati bwe kituuka oba ku Bobi Wine oba ku muntu omulala, eggwanga liyinza okutabanguka mu mbeera bw'etyo. Musajja wattu yadde agenda maaso n'okubanga kuba kampeyini ng'akutta ekizindaalo kye nga bulijjo. Basajja bano balina engeri gye bakolamu ebintu byabwe, Katumba Mayambala, Willy Mayambala naye presidential candidate n'abalala abagenda maaso n'okubanga kuwata ebizindaalo ebyo mukalakaasa nga boogerako eri abantu beno okwadde tebaba bangi nnyo ne waakiri baba batuusaako obubaka. So embeera eyo John Katumba ajasobola okubanga temples ayitamu. Mu sini endala omukulu ono Katumba era yalabiddwako nga agenda maaso n'okubanga stopinga obanga agamba abasirikale balekeraho okubanga bakwata abawagizi be abadde bagenzi maaso n'okubanga bayimirira balamuse oba balabe ku pulezidenti waabwe to be. Abasirikale nga bagezaako bago bawo n'okubanga abakwata nga bagamba banaye temukikola ekyo, temukwata bantu bange mubaleke bandabe njogereko nabo n'ebirala ebiringa ebyo. Naye munaagenda maaso n'okubanga bakwata kyemukola tekiriiyo. Ono nno jukira nti omu ku abo nga wegambye nti taba n'abantu bangi naye ubayita ku kkubo ne wabayisiza muntu ne wayimirira tebakuŋŋaanawo bangi n'ate bagenda maaso n'okubanga abagobawo obutaleeta nsasagi. So ng'ate weebuuza era ye kennyini yadde abuuza singa President Museveni yabadde ng'agenda maaso n'okubanga ali wano ng'abantu abo bagenda maaso n'okubanga baagala okumubirako mwali bakubye oba mwali bakutte nti aaa nabagamba bannaye muve ku bawagizi bange. So yo John Katumba ng'agenda maaso n'okubanga naye anoonya obululu. Bakyatalagamawo eggwanga okulimalayo okutuusa ate ku nnaku lwe tugenda okubanga tulonderako ennaku z'omwezi nga 14 omwezi ogwa January lwe tugenda okubanga tulonda pulezidenti w'eggwanga Uganda. Anaaba President Museveni yanaddako, anaaba Mugisha Muntu, anaaba Tumukunde Jeno, anaaba Patrick Amuriat, anaaba Fred Mwesigye, Willy Mayambala, John Katumba oba Nancy Kalembe oba oli awo Joseph Kabuleta.
n'abalala bonna nga bagenze maaso n'okubanga besimbawo webale kubanga ogoberera njagadde kubanga kutuusaako ebigenda maaso nga pulezidenti wammwe ajoni Katumba ayogerako eri eggwanga.